Yes, kati obulamu boyitamula kubanze nagaana. Nze ade sikulimba era abamanyi bamanyi. Bona atula wali ku kateba ati. Chichi nagamba nti abana baba wasa. Hadda abalenzi baba wasa. Nenga abalenzi omukazi akuwasizza ku buliro bwe kwakolera emirimu gye. Govudde eri webaso oba webase nagamba mfunye omulimu vaako da ku madaala. Noloko da ku madaala balina olinda. Omuya yali ne mukyala wo waggulu wali ero loko omukazi yagenda bawa akasente. Ebyaddala bwe bulamu obuliyo. Bwe bulamu namaliriza bena yamazo omene nakwitako ku madala nti oli awo ku madala oli oti omene nakwitako nakirira mbuli nawe noloko yamukokola kimba amazo kikyusa amasuuka akitegedde ekintu ekyo kati sibuyinako obuzibu naye jasi insinga okunenya oyo gaye yenna yabadde ali ali yena nga bimusobedde ngakala ofuna experience gojota funa nko mwabali wende mukola muti amugendeko kubyeyo mugendeko mu bed space mubereyo ko mulabe embeera eriyo osobola oyiga nobyo talina kuyiga ofuna ngugambye yiga batalina kuyiga nze nabeera ne bed space ngaliwo omuwala kyo siri kyerabira nga jabuli wa kutaano nenga olokutaano olwo bisere bisinga bamwada abana babira off nengo olujja yingira mukana na boyfriend akola bene bakoze nalekana wakola bate nakola batya namana nesi batalo nabayitako nagera mu kigo naba emisana kati gobo jambu simanyanze ndyoke ndikiriya simanya sikola ngokyo na kino kugamba bed space neje kuyigirizamu obulamu nogamba kikino kyempitamu nze bed space ebyo ngate yabinjigiriza go yabe kuyigiriza neda te yabinji ngamba oyina engeri gyolowoozamu ebintu n'obirowooza noga neba nekyo kigenda neda kukibera kikula kya muntu omuntu alina ensonyi waliwo ebintu byotasobola kukola ngobeera muli mu kimugonyu ne Yasini nze yali kutama Wulira ago kubanga namula byagamba mbu all away from NBS kati NBS gyeri neda Otajatu changa cha bususeko nako gwe banno ne bakugamba mukazi wo bulijjo bamumeketa nga toliiwo ndoza no wakana kati ndoza banno ne bakugamba kati jangu ndozo nogamba nti omanyi kwata gundi kwata ku ka video cheka ndoza yalowoozezza agenda kasindikira aba anikati abasajja bo kubyeyo babikola nnyo ebintu ebyo kati yakoze nga report kuma jasire okuneewuunyisa amanyi gamwe kugamba yatabuse embera ya yes embera yamususeeko okutegeera kubanga bayire ebintu bino tulibirabanga ebyokusaga nenga bintu bya balinga ne experience otuka no weyambula wena engoye ngomanye lwaki weyambula engoye ezo nazo nezo wabadde yagala seba abere atya kati ne bakusanga oli wena weyambudde bwotyo ebintu bemanyi ngo ina boyfriend bichibi chewe ngotanga kweyambula yo story kati omwana yabadde ayina kola ati ata ina kola ati sikate ziriyo kati top ya wanajamu yachi kati story erinti Joshi ndoza teyakoze kwolu omwana yabadde alowooza Joshi ali kuki ali ku mulimu agala kugozawo gwagala mukola ndoza ng'emisana lwonna basiba Bepicha ekyo nakirabako ekiro ate nga kirabika Joshi ekibadde kisinga omulumanga bw'akomawo ye ekiro tebamuwa bintu anti olaba yagoba aba yakukyawa oba oliwo gyasinga kifaananyi oba olina mwesonyiwa oba olina muleka n'agenda bibye kati laba mukazi wattu we bakuswaziza ku media naye basigadde bakaagala waliyo abakendageza okuba n'omuwala yamukyaye kayeza yekaza n'amugamba lwaki bulijjo nimambu naye obagayi yatidde ng'ekigenda mu maaso takiri yewuunyizza yali surprised okulaba eki kati ono yabaliriza ne NBA sali kyanseko kutulambu NBS ekyo kyankutudde nalaba ebidiyo nenseka kyokka nali namukwatibwa nnaku nene sebusesi gaye afukamiddewo yayogedde otya nozalaka yakabera kawala etuvudde tuli ku NBS naye ngaanayo obulamu bwa bed space obulamu bwa bed space ali yaleta bed space ati sibali baleta kapatishoni noba nga olinawo oluggi lwo lwokka filming on. Ona. Na, filming on. Filming on na.
It's me, Josh. MC Josh, all the way from NBS TV. This is Queen. This is Queen. This is Queen. This one is Josh. Ko HK Media nga bulijjo yeze Hadija Kigozi ndi ne Yasin Mumbozi Kukyeeyo bed space efuse bed space odakola leero njagala okubebaza mwe bali kutulaba mwe bali kutwagala mwe bali kusubscribinga aba BBH Travels bateekamu obusayo kulaba nti shetabula bulungi bano bakolera visa ye Dubai beera ngo bakubirako ku namba y'essimu gy'olaba wammanga eno ye Natural Hub esala weight waina omugejo bweyagala kusalako ku weight bakubire ku namba y'essimu gy'olaba wammanga olubuto lukugezeeko oyina baby fat wakazaala weeraliikiridde omubiri gwinza obutaddamu shape Natural Hub ye solution gano majani oteeka mazzi ganyogoga abantu abasinga amajani gaabwe oteeka mazzi gocha gano oteeka mazzi ganyogoga osobola oteekamu ice bakubireko ku namba y'essimu gy'olaba wammanga abantu b'omu Dubai ennaku z'omwezi nga 9 awo ku Mpombo African Restaurant Sheikh Kasim Ramadan ne Sheikh Taj Lumala bagenda kubaawo mu musomo oba mu darasa essaawa ennungi 5 ez'okumakya paka essaawa 1 ey'olweggulo kalanchi kwe kali ku bbiriyo ddira mu 10 ezo zennyini z'onaabeera osasudde bagenda kuba bakwerako emmere nsanyusa okulaba muganda wange salamu alaikum. Walaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Je ndi mpola mpola. Ali atya Yasin? Ali bulungi talina buzibu. Alhamdulillah. Video wagirabye yakusensedde. Video yansensedde. Soko buze ku baate. Abatulaba mwenna ku HK Media mbalamusizaako. Assalamu alaikum wa rahmatullah mukama abawo mukisa. Amanya yenze Yasin nga bulijjo n'embozi y'Ekyeeyo ne Hadija. Okay. Byagenze maaso Dubai. Nannyini mukazi ye Josh. Omusiguze tetwamutegedde linnya. N'omwana omuwala tetwamutegedde naye nze omuwala omutono simuwolereza. Betolereza muwala. Siwolereza muwala mutini. Abanene bowolereza. Kisinziira ky'abaakoze. Waba munene gwomuwolereza naye omutoto muwolereza. Ebiwala ebinene ebyo tebitera nnyo kuba byenzinzi. Abatono basinga okuba. Obwala obwo bumanyi nti buyina nfiga bwagala bugende nga bugimansuliza buli musajja olw'okuba bulowooza buyina nfiga. Naye twalina emboozi wano gye twali twogerakola kuba twagikomyako mabegako. Embozi y'Ekyeeyo na bed space n'abaagalana mu bed space. Bed space zetoginyongera naye nalabye abantu nga bakritisayizinga Josh mbu yakutte vidiyo eno n'akwata omuwala yakoze kibi kati ono omusajja yayingidde mu buliri obutali bubwe obuliri bwa munne yaani agenda omugambako Guy yazze waka wa Josh. Okay. Kati yes nakalabi wakampereza. Okumanya ngoba Guy amanyi gamuwedde muyaso omuwala nga n'agamusikata gayina. Anti ate no video kanjiterewo abantu bagirabe. Kati olabadde kyo nakikugamba kululi. Edda video gye twakolako ko nti obeerawo nga girlfriend oba boyfriend amanyi obudde bwogenderamu ku mulimu you tag in you tag out. Okitegeera amanye essaawa gy'ogenderamu ku mulimu nti bw'onoba ogenza jagani kati ayingidde amaze okutaginga in ngena akola ebirala era nagamba nako nti obeera wansi ng'omuvubuka ali wagutalina mulimu naye nga omuwala we ali waka asigadde we waka ng'ayina gye n'abeera naye oba waggulu naka wansi ku buliri bwo bw'okola ki bw'osasula ayina ekirala 100% abantu bagenda okufuna bannaabwe oba tebeeyagala jasula mu abanoonya kweyisaawo kwebeezaawo mbaddewo naddala abawala ebiseera ebisinga munnanga abawala ne bw'obeera ng'oyagala kweyisaawo sooka ogumiikiriza ensonga yegguke nga tonyigiriza banno ebiseera ebisinga bwe tebeera naye baddeko mweyembeera naye Hadija bangi abaana abali ku Kyeeyo abagenze ku Kyeeyo kino nkyogera nnyo nga kigamba abantu mande ku mande obuwala obutono obwo sibalinaako buzibu kubanga nze already nina figa muyinza okugamba ndi biased olw'okuba ndi munene nze nina figa naye abawala abo naddala beesibye obugundi obutititi abambala obutiti baagala balage buli omu nga bwali sexy am sexy anti kati obutiti bwatuuka ne Uganda naye kati ekibuzo kiri nti bwatuuka ne Dubai kwe Dubai tebwalingayo ne wali ababutunda kati naye kati ekibuzo kiri nti Josh
yade nanyini muwala yabade boyfriend omutuufu ate mpulira bagamba mbu oli mukwano gwe mbukyali wembu kisoboka naye nze singa nabadde Dubai Yasini nze yali kutama Wulira ago kubanga namula byagamba mbu all away from NBS kati NBS gyeri nedda Otajatu changa cha bususeko ani nako gwe banno ne bakugamba mukazi wo bulijjo bamumeketa nga toliiwo ndoza n'owakana kati ndoza banno ne bakugamba kati jangu ndoza n'ogamba nti omanyi kwata gundi kwata ku ka video cheka ndoza yalowoozezza agenda kasindikira aba anikati abasajja bo kubyeyo babikola nnyo ebintu ebyo kati yakoze nga report kumajasire okuneewuunyisa amaanyi gamwe kugamba yatabuse embeera yamususeeko okutegeera kubanga bayira ebintu bino tulibirabanga ebyokusaga naye nga bintu bya ddala kuba omuntu gyabeera mu bed space n'agamba all from NBS Joshua from NBS anyway si birungi nnyo naye kiri bukiri nti this is Josh reporting from NBS no like yali takola ku NBS naye nze nalabako voice note gaije yasindika nga yagala ba NBS bagiplaying ninako nakagundi akalalera ka video akalalera kali kabagalana onjagala waboye onjagala yogera nti onjagala oba kajukirako ka video nako ka playing kuki ku NBS kacheka ndoza Joshi yalowoozeza nti video agenda gisindika kuki ate yene yefula presenter nabanga reporter makwako seka wala itali kusaidi yabuda amanyi lwaki ade kakuboli ebide ebintu sagala mayenti obandi kusaidi yeri nenge ebyaddala mu reality awatali kulimba yawunze kitofu ne laavu yecheyo bato ina manji esonyiwe ebyaddala bobanga omanyi bava wano ng'ogenze kukola nga tuze mu reality ekyeyo laavu giveeko kite abantu balabe bulabi naddala kubanga ekisokera ddala simanye UK Canada nayo balina ebizibu byabwe nga bba abantu ebyalaavu naye ekiriwo mu UAE bobanga omanyi tewesobola bulungi bobanga omanyi tenakyo ogenda kukola bobanga omanyi omutima gwo tegusobola kumanyira bintu ebyo wesonyiwe laavu ezo kubanga ebyo kati ono video yagikutte ne wale bali batakiza nakwata video nakaba yeka mu katanda Ati ngasanze girlfriend bebe bamugambye jangu tukwata kati wale bali nga bakaba mande ku mande asinganye girlfriend we nze nakunyumizako nagamba omulenzi yalina bako nga nkaba nti amande ku mande atuliza gaino bako ne period we gakoma atuliza chengamba nti lero babadde bed space eno asanze girlfriend bamukola ki ate chikude ku balandi road ba bed space kumanyira ba girlfriend baba nawo ati abana basulira bwerere ngasula bwerere atanga ate boyfriend asasula Landi road so akanzirire balandi road mbade manyinga be basuza anti laba landi road asuza boyfriend asuza omulenzi ne girlfriend we tabasalirako kuki kusente eseze Dubai wezimanyi naye kati gwe onyingiza otyanga gwe landi road nga na boyfriend ate nawe no nefumbira mwate nga tukusasula sente banji babikola Chiringa omusajja wa Uber akudropinze omusasu data akusaba ennamba kuba kumanyira kituufu ne waliwo kyolabanga kikoze ondabye ntudde awantu mu restaurant ndidde ate birungi esasulidde ate onsaba ennamba ngaze nga ayagala ki gomundo okusokosa ngudeka abana akutwala akole ki yeta wait omugambe nti nno oyo omuwala mugambe biru yagireete wano ndi agireete abamu kati nga wandika ennamba yo wansi omala osindikira ennamba omalogaano ogiweerezaako message wadde nakamu omalobeere yosirikire olowoozeemu ogambe okusobola kweza message yesobola namuterako message wadde nakatono ani amugambye ansasulire kati gwe gundi ow'omberi space landlord obeera kikyo ngamba nga litukuwa ssente nze nebbaawa anti yaba landlord era jakuganze landlord olaba nsoloza ano nsoloza wali anti olwo ng'akuwaddeyo 10 akuwaddeyo 2 banaye kankubuulire Dubai is a free space wowulira wantu nga wakumalako emirembe ng'ogenda ng'osengukira awalala
ebiseera ebisinga abantu abamu olaba nze kyenazola kulavuze Dubai abantu abasinga batwagala tetuliwo nti we have love each other love teriiwo hadde teriiwo n'akamu n'akatono omulenzi omuwala ajja kujja abadde mu mbeera etali nnungi nako be nalaba nga bajja na wano ne bayanjula ne baddayo balina n'abaana nga 5 abo gye bali naye ku 10 baliko nga 5 naye nga gye bali nga bakola ebintu byabwe nti bombi baliko nga 5 nenze kyemmanyi okitegeera nakunyumiza ko sene gamba nti waliwo omulenzi kati yava ku kizimba abula okugwa kusente yateeka mu muwala kati gwe kyogamba nti ani Josh yabadde tasana kugamba nti NBS kati yaita sana kwogera ku NBS gyeri eri NBS teriiyo kyekisoogera ddala yagadde ati seemuko ogaya agambe mbu tuli ku NBS kinageza okubuuza nti yabadde akola ku NBS yaladde amawulire nga gajja direct nga bula CNN direct Al Jazeera kyaliwa nga ate naawe tomukwatibwako kisa amanyi lwaki bamuliridde omukazi ate naawe omulenya bya NBS bw'obadde olina mutima laavu y'ekyeyo gyesonyiwe bw'omanyi nga omanyi onookaaba va ku laavu y'ekyeyo eyo kyonjogera nkigamba abaana muve ku laavu z'ebyeyo mujja kuwa kati abantu babeerewo batya mubeerewo omanyi lwaki gandi babeerewo olaba abo abasajja be batunuza mu kamera otera obasanga after 1 year nga bali ku mukolo beeyanjula kati soboleke nkubuuza adde oyo omuvuka bamutadde mu kamera n'omuwala gwoza omuwala yamwesonyiye akyeshegaba abo abantu be batadde mu kamera abo balaba otera obasanga after 1 year nga bali ku mukolo beeyanjula yagobye omuwala era kajja omuwala ali wa muyaaya afumba omuyaaya yafunye ki oba n'omuwala asobola okuba nga akoze ekintu ekyo obanga wajja okiwaasula wennyini ngalesewo omulenzi ng'edda ayagala kwejja ku mulenzi oyo naye maama tewaliyo better way okwejja ku muntu olina kumala kuleeta musajja w'ombuliri bwamuliro abawala atuukanaga nti ogaya nesiba kannemeddeko naye njagala nkola ekintu paka lwananvaako otambula butambuzi n'ogenda gayi najja n'akukimayo n'ogaana bakufumita akaso atya gayi nga kati awo we yamusanze gayi yabadde tasaba bafumita buso nze aleka nkubuulireko nze nalabako omuvubuka yali ayagala girlfriend we yamukola buli kimu kyonna ekyana ne kimala nga kimaze otte yakifunye omulimu nayiba n'akyagala n'ava mweno luumu nadda mweruumu yaki eya neyiba naye nno n'omukazi ayagala neyiba ate aba n'enjawulo no n'aleese boyfriend ng'amanyi omulenzi oba omwali yabadde asasula bed space eyo naye nze kankubulireko ninako emboozi gye nakyaza kuno ku gundi ku gundi kuno ku HK Media emboozi eyo baali ba mikwano gayi lwakuba gayi yali tamanyi kunyumya naye nze already baali babinyumiriza dda kyovola gayi we namuhostinga abantu bagamba nti oyo katemba naye nze gayi already yali yabinyumiriza dda baali ba mikwano babiri gayi yakuba munne obwavu mbuza atya yajja n'amusaba change just change banaye mwegendereza abantu change namwe omutwalo namusaba change obwe 5 bubiri nakwata ezo sente nagenda nakubako obusajja bwo bwepa namubako omukazi kisoboka wakana wala nze mpoza abantu bagikonfaminga ne mbabuuza nayo no gayi byayogera bituufu ne baŋŋamba nti kituufu namutwala yes gayi yayavuwala mpola bali opposite n'ekikomera gayi nayavuwala mpola ng'oli bw'ava eri ajja wono ne balaba omupiira gayi nayavuwala mpola sente ne zigenda nga zibaggwako ng'oli bw'ajja eno bwe yeewola nga kati ekyavaamu n'aleeta n'abaana bamubeerereko waneeno amaka banka egatwala nze sibiwakana agamalogo sigawakanira ddala nze siwakana omukazi kasita gayi yeebakako ne mukazi wa munne we pap omukazi n'agenda omusajja ne bamufubutula naye nze kyemmanyi ku nsonga z'abakyala adija abakyala muli bazibu bakutegeera osobola okubeera n'omwami wo anti soka oweza adija omuwala asobola okugamba njagala musajja nga alinamu akasente nafuna omusajja alinamu akasente kyokka ati n'akwenda ku musajja omwavu atalina ssente nga tegwayagala at the moment anti obuzibu bw'asaba omusajja alina ssente tasaba musajja nga alina ssente nga alina figa nga muto ayinza osaba omusajja alina ssente kati namuletera omusajja alina ssente ng'ebintu bino tabikola kati weebuuza kyemwagala kyeki olina osaba byonna
Tialla za omusajja alina ssente nga oba nze abakazi bannemotegeera wallahi nnemererwa olubera noloza nogandika omutufu olemererwa nosingana nga oli buli kimu akina kyonna bakimuwadde mu mbeera yonna okitegeera by the way no bed space eyo gye tuliko omwana yabadde basula tewabadde wabi nnyo yabadde nga yakakadde olukakadde kalamba yes kuba tewabadde wabi nnyo naye kyebuzibwa kiri nti omuwala ayinza okweyasasula bed space eyo ate nga omuwala asasula tya bed space ga yajjawo amaanyi agajja n'asika omuntu mu bed space gy'atasasula anti asiŋŋaanye girlfriend gabadde ayita girlfriend nga nekayina abadde sisuubira kyetagana nti nakira okubuulirizibwako oyo omuwala yabadde tafaanana singa omuwala engeri ko omwana zinamulabye wabadde oyagala omuwala aveeyo yeraga obwereera bw'obeera ggwe era olina osigala ng'okotesa omutwe ensi ereme kukolaba yonna mbuno n'ekyokulala oyo omuwala engeri gye namulabyemu tasasasulayo bed space okubejja omuwala muvuba buvumi naye nze ebiseera ebisinga kyemmanyi obusungu bunnuma lwa nsonga obwo omuwala obwo obutinitini obwo obulaba baagala nnyo okusunza ekyensuti everywhere obulabe mubuyina obutono bwe bannange naye ngaekitufu ekyaddala tenabaga kulabuza ekyeyo nakunyumiza yadde walina omusajja yali agudde nga abula nakufa lwa mukazi gwe yatwala amwinamu n'abaana laavu yekyeyo teriiyo mpozi ng'omuntu wo nga muyina we mutuuse n'omanya nti kati wenutuuse nene bino omusajja naye nagamba munjaga tuddire oba tufune oba bank account tugere tukole bino yaffe babiri ate ebiseera ebisinga omuntu abeera takwagala gwoba omwagala nnyo ofa kati ninaenda story endala gye naleeta gayi alikata gayi yateekamu omuwala ssente omuwala agende kati bwe yamuteekamu ssente omuwala agende omuwala n'atuuka eri nga bamaze n'obbawoowa mugundi mu muzikiti baali bawesitana kati omuwala bwe yatuuka eri n'afuna ndowooza gayi owa klasi ye oshegeera kati ono gayi yali yasikira ettaka lya taata we nga mulimu n'ennyumba nga mwe basula kati n'agenda oba simanya yatunda booda oba yatunda ki gayi n'ateekamu omuwala mukazi we ssente agende ekkata akole ki akole kati gayi omuwala we yatuukayo yafuna levo ze nga takyayagala gayi ali ewa kati n'amukubira essimu omuwala yali yaleka omwana nga yamulekera gayi nga balina omwana omu naye omusajja wasacrificingira gwe omukazi alina omwana ogende yaleme kugenda bambi aba akwagala kati gayi kati omuwala kyeyakola ng'amukubira ng'amugamba nti njagala ogende ewa sheeke eyatuwoowa atuwa ettalaka nkutalake sikyasobola kukola ki omuwala yagamba gayi gayi n'agamba kankiweemukko obudde kyeka ndowooza ali confused mbuno gayi katono anywa obutwa awo wetulaga ku depression mbuno katono gayi anywa obutwa yamuwa obudde naye era ng'omuwala yeeyongera kubeera waasi buli kiseera kyavamu ku profile ye n'atandika okweteekako nga balina gayi omulala omuvubuka n'alwala n'akogga n'aggwawo n'alekerawo okukola famire ye n'emunenya n'emugamba oyinza otya okubeera bwotyo olw'omukazi biki like ne bamuvuma mu kifo ky'okumugaidinga kubanga gayi yaŋŋamba baafumbirwa bato kati gayi atuuka okugamba omuwala n'amugamba kankuwa ekyapa muzeeyi wange amaka ge yakola ki geyandekera ng'awulira alina obulumi n'amugamba tuyina omwana kati yajja ewange ng'azze kumbuuza ekyokukola ng'aweddeyo n'agamba Adija mpulira ngenda kwabika ekituufu kye alina okukola era alina kwesonyiwa muntu oyo omuntu ola yagamba kamuwemukko obudde emyezi 6 yerowooze era omwana n'asigala amugamba amutalaka omukazi yenna buli wagamba nti I'm moving on agenda okukola ekyo nga yakirowooza emirundi gyonna bimala tukyo ne byonooneka nayagala akole yutani naye ebyaddala omukazi nawe omulaba nga nasi obutafaayo gy'oli muteeyi mwesonyiwe abagenda kwetera ebizibu by'amaanyi noonya kasente tula wansi nze adde nasalawo ninga kati noonya sente tula wansi wababa bali baku heartbreaking nzeeko it becomes easy wababa tebaku heartbreaking angako
omuntu bwajja nakuwa advice olanga akuwa advice ye musiru ekyo kituufu kuboswano kiduufu kuboswano gamba omuntu enyine atakwagala ng'omanyi mugenda kukyona omugamba nti ono yaŋŋamba ekino nakyo naki naye nga naye akimanyi mu mutima nti tokola ki oyo gundi tanjagaliza tanjagaliza naye nga Biden nga kyagamba kituufu agamba ekintu ekyaddala weesonyiwa abantu okitegeera kati munaera avo awo weetutuusa omuntu oleeta kamera n'ogijjalo gaaka nogaa wakiri nako kankaswaze ng'owuya naawe ofa obusungu naye tekati kiddako kiba ki kuba kati ebintu ebimu kati kankubiyo nadde gy'olaba osobola oswaza omuntu ayi ne waba wamulaba n'amwegomba bwegomba get satisfied ogetinga satisfied for as long as ekintu kikakanyiza omutima gwo do it ekyo kikole kiyitewo omuswazi omanye nti kale kiro kikoze eki obulamu busigale nga bukola ki nga bugenda mu maaso nenze ekisinga okalegiza kyenina mu mutima gwange nempira nga kinnuma nnyo kati gwe kankubuulire gaya agenda okuleeta kamera agikutunuzeemu ng'akimanyi tagenda kuzzaako mukono kyakubiri bwe muba temuyina baana aba talina kyaluuzinga okitegeera singa oyo yabadde maama w'abaana be osanga yali mulekedde akatiba olw'abaana agamba ono maama w'abaana bange naye kati bino mbuno ono boyfriend kati mbulirawo yewa NBS lavu yekyeyemenya kuba ekisooka soka gayi kati nga gayi bambi demu amanyindo za salary gayi gyabadde afuna amanyi bakomawo ne bali omukyere gwabwe n'enkoko eza buli lunaku amanyi buli kimu kyonna ekyetaagisa kwegamba batula wansi naye ng'omuwala yamulaba kyamulagala banoono ate sigwe gubadde gusooka ndowooza aleka abadde ng'akikola mande ku mande nga abali mu bed space bo baba bawulira nga bamukyamusa emisana naye gwe ade ekituufu ebyaddala omuwala ayinza okuba bed space gyabadde agisasula kizibu kubanga tosobola kola kintu bwe kityo n'omanya nti nno omulenzi wo naye waliwo kasitole ani akusesa mbu kiki tobimanya bya bed space mbimanyi era sobola kubiwakana naye mu bed space omuwala waawe asasula bed space nga si boss abamu baba n'akasente bwabanga alina akalimu kakola nkamwegaza kuba waliwo abaana bamuseba nga balina emirimu gyabwe egitegerekeka nga yeesasuulira nga yagamba njagala tugendeko ku gundi ku saidi ya gaye yaze mu buliri nga ate ng'akimanyi obuliri obwo si bubwe ojja otya okusula ew'omukazi ke bayita akamanyiiro ojja otya okusula ew'omukazi atali wuwo omukazi akusuubiza nagamba nsina musajja gyebiri omulezi omwale abakazi beekaza kali kagambe nabadde mpisa ayita ku TikTok nendaba ono gaye abatekayo gundi y'abanoonya simanya nga omuwala yazze n'abeera bw'ati ku vidiyo nga kuliko gaye omulala kyokka kati gayi wendo zadageze mu kigo kola ki kwerongoosa ko babiki gayi yageze okukomawo ng'omuwala ali ku TikTok live nawe mugamba ate okola ki ku TikTok live kati omanye omuwala yagambye mbono brother wange agamba bano abali ku live ono brother wange mbusimanyazi kati gayi najja yabadde akubye video call TikTok bino live TikTok yes kati omanye omuwala gayi nagamba ndi brother wo omaze okunkozesa essaawa zino mbadde ngenze kwerongoosaako mpita brother wo okitegeera kyokka nga azze ali mu kunoonya ava mu kikolwa that time akyalina kubulirirwa ati gayi agenze lyakola ki kati mwana ekitonde ekikazi obeera n'okirowoozamu n'ogana naye kitonde ekikazi kyokka namwe muyina empisa zammwe lwakuba nze sina experience ku basajja naali badde naffe tulina empisa zaffe era ffe tetuli bantu tuli pave tuli ki n'ebiseera ebisinga omukazi gwalina ossalawo gwalina okugaana omusajja azze gy'oli olaba ataddemu embeera alemeddeko lwaki gwe omukkiriza lwaki otekawo embeera emukkiriza okuba naye nze kyemmanyi ku kyeyo nze nkyogerako nnyo ekintu kino okusinziira ekyeyo engeri gye kyammenyaamu naye gwe okuwa abantu respect abali ku kyeyo abawa ekitiibwa nnyo nga gyekomeza amazima ga Katonda kuba banaye nze ekyeyo kyammenya nagenda nga nenkola eno media ngentadde ku pressure nga mpulira njagala bambi okimanyi nti media yeyangobya ku mulimu gwange ogwasooka ng'owuliragala oggyeyo obuziba obubonege nobeera mulumu nga nkola practice oli kwekika media alijagikoze kyeyapudetsi wallahi allah era yansasula naye nafiirwa omulimu mulamba ogwali gumpe 15,000 omulimu mulamba bwe batuuka covid okugjako abantu bajjako nze genda tokyali serious genda byoliko birala nnyo oli mu mbeera yakusaaka musaati
ate we baakitegera mbu ndi ku YouTube bangoberawo kati munnaye neva ku mulimu ogw'1,500 nezira ku mulimu gwa ddira mu 1,500 emirimu gibuze nogako kogirirawo nga nnyimirira ate nga nina okwongerako overtime nsobole okuwezaayo 2,300 nenkola essaawa 12 ate nenvaayo nengenda nnoonya amawulire Dubai nsula shali gyankolera agimaani ekyeyo kyammenya life ya haso ekyeyo kyammenya kyenyiza okugamba gy'obeeramu n'owulira n'ogamba bannaye I celebrate myself like sometimes I do celebrate myself because mpulira nga kinsaanira when you laugh just exactly bw'owulira ng'oli musanyufu oba kulya kigenda okirye ofuna yobola ndya nnyo pizza nyumirwa obulamu bwe wina okutambula bwe butyo kubanga naye mwana gw'ekyeyo kyampisaamu eggaali obeera omutira kati asekaki akola kino kiri ali nowulira noga katono oba amanyi ki asekaki oba kikyafa azija kukuseka kuli bakufa mukwana nze sikyayagala bintu byakwenakuwaza si birungi obulamu si bwangu amazima ga Katonda aseka n'ataseka ffenna tugenda kufa nze n'okufa kwa Ichuli kwanjigiriza ebintu bingi Isma twali tuplaninga kola gundi sho ku Monday ate mbukulu omukaga afudde nasigala ntidde nenga abanayi Isma nayogedde naye bulamu bwe butebeera nga wala nga alita negativity oyinagiteeka eri bayina omugadde eri tena kyoyinza kuŋŋamba kalikireka omulenzi wa bed space abadde nga anyumiza omukyala embeera gy'ayitamu ng'omuwala agala bannoono njagala ba Richard kati Richard kyoye yazze mu buliri obutali bubwe abasajja balinamu ku ssente takugirira mu bed space omwo akutwala mu hoteli ate nga nanundi stew otuza 150 ako kagayi kasiru konna mu lutawulo lwaki bamulinze gayi talina ali mujjeko omwana ali badde amutwala ewuwe gayi talina wuwe kyekyo kyakugamba naye gwe oli ku jjojo alina ekirala ekyewuunyisa zi bed spaces abaana balinga alina experience otuka niweyambula wena engoye ng'omanye lwaki weyambula engoye zonna ezo wabadde yagala seba abeere atya kati ne bakusanga oli wena weyambudde bwotyo ebintu bemanyi ng'olina boyfriend biki biki ng'otandika kweyambulayo kati omuwala yabadde alina kukola ati ate alina kukola ati sikati teziriiyo kati topu yabadde ajjamu yaki sikati gyeziri kati story eri nti Joshi ndowooza teyakoze ku olwo omuwala yabadde alowooza Joshi ali ku ki ali ku mulimu agala kugezaako gwagala mukola ndowooza ng'emisana lwonna basiba Bepicha ekyo nakirabako ekiro ate nga kirabika Joshi ekibadde kisinga omuluma nga bw'akomawo ye ekiro tebamuwa bintu anti olaba yagoba aba yakukyawa oba oliwo gyasinga kifaananyi oba olina mwesonyiwa oba olina muleka n'agenda bibye katirama mukazi wattu we bakuswaziza ku media naye basigadde bakaagala waliyo abakaagala nze nkubuulira ebintu ebirabo ebyo mubamu ebintu ng'olaba nti omuswaza ne nga tobawo omulala akola ki naye nga si kirungi kyakoze omuwala naye nga abasajja bonna era tebafaanagana balala basobola okubeera nga bakwagala nga tebasobola kugumiikiriza Josh gyagumiikirizaamu n'ekyokulala abasajja balina social media excitement bw'alaba effavu ayagala amanye eriwooma litya kasita amala okutegeera bwe eriwooma aba takyayagala kumanya kati kiiki otegeeza mbu nno kafunye akatale tekasobola kusigala kyekimu no okuggyako ng'oli malaaya naye bw'oba toli malaaya tewaliwo katale kuba bamuyitaano gwebakwatidde mu bwenzi tewali yamutegedde naye engeri gye yamaguddemu amaaso mubbi wa lulango ate naageza okuba n'omuwala yamukyayi kayeza yekaza n'amugamba lwaki bulijjo nimambu naye oba gayi yatidde ng'ekigenda mu maaso takiri yewuunyizza yabadde surprised okulaba eki kati ono yabaliriza ne NBA kyali kyanseeko okutula mu NBS ekyo kyankutudde nalaba ebidiyo nenseka kyokka nali namukwatibwa nnaku nene sebusesi gaye afukamiddewo yayogedde otya nozalaka yakabeera kawala etuvudde tuli ku NBS naye ngaanayo obulamu bwa bed space ali yaleeta bed space ati sibali baleka partition noba ng'olinawo oluggi lwo lwokka nze nalabye nga naye yabadde partition no yabadde kwegamba mulimu babaddemu nga basatu ndowooza nga balinamu ebitanda byabwe bwe byabadde naye nga kyasusse we kyalikomye naye nga mukulu Joshua NBS Wulira Sole naye nga bed space ze Dubai wezitya
ezayo iwe zityo abaana balinga balimu emizimu bangu tebasoboka era kyo kugamba obulamu bwo bwoyitamu tubumanye essaawa zino but move on ate ne Dubai ekyewunyisa oyita mu metro ng'abantu bwe bagamba uyo omuwala gwe batunuzaamu kamera nga oyita bonna ate oza wanene si ekirawo nti oba nene nnyo era buli wamu ne ku kizimbe kwennyini olaba nze uyo adija kigozi uyo omuwala wa YouTube uyo bannange nga bakulaba bakuyitako bokolotya n'ebyo bibaayo aziro nga azitofunye sirimu Joshi omuwala abadde takusiize nga tokoze eki move on ojafuna omukazi omulala kati banja abali abakwegomba kukyewakoze banja bamwegomba Joshi abagamba nti nga nabadde Dubai nabadde ngenda kujjako Joshi interview ambuulire byayiseemu n'omuwala ono alina okuba nga ayise mu bingi naye kino kigende okulabula kugenda eri mwenna abali mu laavu kobe ng'oli muwala ng'olina omanyi nti omusajja omuyambako kyolina omumanya nti eri walinga awali omuzimu ze kino nkyogera nnyo abantu obanga omanyi mwesiŋŋaana eyo ng'omanyi n'abantu bubeera butaswala gwe bbawo wafulumira ebweru nga bed space yonna ekimanyi nti oyo ye musajjawo n'oleeta omusajja omulala wavaayo oba mukazi mbalangu jamuneefe tubirabyeko nnyo yes okuswala kwennina ze tubirabyeko nnyo nze kye nagamba nti omwana abeera wali nga talina mulimu nga mulenzi omuwala yeegomba dde omulenzi oyo ng'omuwala yakwata akasente ate gwe k'omuwa kawaggaayi ebyaddala abo bali gaggawala bakuwadde esente zaate gw'ozigabira omuntu omulala ate nga n'okwegatta nga beegatta bulungi nnyo lwakola ekikola kyalo gwe n'ogenda okujja ng'omuwala yakuse dda ate nga ogenda ogamba oba namukoze eki oba kiki govudde ku mulimu okooye atandika okugamba nnoonya mulimu ndi frustrated omulimu tegulabika online tebanziramu buli kimu naye nga yakuse dda akulaba kyamuli agawe enfunira bwe nti ono sigala kuddamu kuba naye ng'amala adduka ng'agenda gwobeerawo munnaku anti kyova olaba abantu bangi bali ku kyeyo ng'okola ssente ngene Uganda teziri constructive buli woogezaako okukola akazigo gwo gwe babba buli woogezaako okubaako ne bizinesi gy'okola ssente zo bazirya lwansonga abantu abakutwala ne bakubererawo tewaba appreciate tewabanya obudde kuba nebuza omuwala oyo nsonga ki yamwendesezza kale newankubadde mu bed space ya munno ku buliri bwa munno akakasajja kennenya omuwala ate simunenya newankubadde navumye obuwala obutini obwesibye obutiiti naye sibalinaako buzibu kubanga nze nina ekitone kyange sibulinaako buzibu naye jasi nsinga okunenya oyo gaye yenna yabadde ali awo yena nga bimusobedde nguyagala ofuna experience gwe gyotafunanko mwabali wende mukola mutya mugendeko kubyeyo mugendeko mu bed space mubeereyoko mulabe embeera eriyo osobola oyiga ne byotalina kuyiga ofuna ngugambye yiga byotalina kuyiga nze nabeera ne bed space ngaliwo omuwala kyo siri kyerabira ngajja buli lwakutaano naye nga olwokutaano olwo biseera bisinga abaana babeera off nengo olujja ayingira mukana ka boyfriend akola bene bakoze nalekana wakola bate nakola batya namana nesi batalo nabayitako nagera mu kigo naba emisana kati gowo jambu simanyanze ndyoke ndikiriya simanya sikola ngo kyona kino kugamba bed space neje kuyigirizaamu obulamu nogamba kikino kyempitamu nze bed space ebyo ngate yabinjigiriza go yabe kuyigiriza nedda teyabinji ngamba oyina engeri gyolowoozamu ebintu n'obirowooza noga neba nekyo kigenda nedda kibeera kikula kya muntu omuntu alina ensonyi waliwo ebintu byotasobola kukola ng'obeera muli mu kimugonyu ne waliwo ebintu byotasobola kukola kakubwire yasiini abo be bantu abatalina nsonyi mu bulamu bwabwe anti ekyo kyeggamba nti bikuyigiriza nobeerawo nowooza noga ne bannaye ki kino kyentuuseeko nze nakunyumiza onako we natuuka e Dubai we nagenda my first day okusulayo wagala oyingira mu katanda nga buli wamu bwenyeenya obutana bwenya neŋŋamba musisi ayitiddewa my first day kati kwamu akafaananyi era natuuka ekisa neŋŋamba waayi kyobalaba nze nabeerawo bwe nakola nenfuna bed space eyange neneeyawula neweekolera kagudi kizakitire bulungi nnyo neŋŋamba owaki era nze nga sisulanga nze Katonda yampa omukisa ogwasooka bed space eyasooka of course yansumbuwa kuba nali nnoonya mulimu definitely era
nali nina okunoonyayo landlord boss nfuneko weekola ki aye wenamala okufuna emboozi ekyeyo wenamala ofuna omulimu nengenda mu bed space endala nga teriyo balenzi nga just asobola okujjagaye n'akukyalira and then n'agenda nga tusulamu bawalaffe kate twekwata like 5 friends ne tufuna bed space eyo nga ffe tugirimu ffekka kati ate awo natandika kyeyo updates kati nvaawo awo ate nengende wa nengenda mu eshalja mugundi mu accommodation kati nva mu accommodation ate awo nga nfuuse munene nenfuna room yange nenfuna room yange awo nezija mu vacation nenvaayo kati eyo experience ya bed pozi ninako experience ya bed space eye mu Abu Dhabi eri nkitegeera awo nkutega era wagira beyo mu Abu Dhabi ngabo yali kicho oyinza owakana tewali kyensobola wakana naye nze kyenalabayo kyekiseera kyenagamba nga mbuno wenatuukanga ekiro nga ngendanga nsula mu mmotoka nga ate emisana mala nkomawo ati ekyate kyentenda omuntu asacrificinga obuliri bwe abukolemu ssente kati bwobulamu bwoyitamula kubanze nagaana nze adde sikulimba era abamanyi bamanyi natuula wali ku katebe ati kikinagamba nti abaana babawasa hadde abalenzi babawasa naye nga abalenzi omukazi akuwasizza ku buliri bwe kwakolera emirimu gye ng'ovudde eri oba weebase nagamba nfunye omulimu vaako dda ku madaala nolokodda ku madaala balina olinda omuya yali ne mukyalawo waggulu wali eri olwokuba omukazi yagenda obbawo akasente ebyaddala bwe bulamu obwo obuliyo bwe bulamu n'amaliriza bena byamaze omuye n'akwitako ku madaala nti oli awo ku madaala oli oti omuye n'akwitako nakkirira mbulawe noloko yamuka okola kimba amaze kikyusa amasuuka okitegedde ekintu ekyo kati bwe obulamu bweri obulamu bwa bed space naye ate waliwo ne buno obuli modern nga bo bali balina partition zaabwe ngera yagamba nze wane wange siyingizaawo muntu mulimu n'abawala nga bo bakimanyi nedde shauja waliyo rooms nga nnene era wenagenda ku accommodation netukolayo emyezi 6 netufuna live out netusulamu ne mukwano gwange omuwala nga tugisasula 2 obukadde 3 kamu kitundu yes ne mubeeramu temwanyumirwa obulamu gye buli life gyeringa osobola okunyumirwa ne ate bana ekisukka ate bwekituuka e Dubai ko balina 1 2 3 oh my goodness kuba ate Abu Dhabi tebiriiyo Abu Dhabi teri deeka ezo 3 bweziti ne kati kwamu akafaananyi wano muli bafumbo ne upstairs muli bafumbo dage nga musevinga kasente bambi kyokka nomala nosevinga kasente omye namala nakwefuulira nga musevinze akasente ako musevinga buli omwa sevinga musula ku Buju Khalifa omwe namala nakwefuulira ku lasti awo tuveewo tugendeko ku mwana eyafudde musiraamu tugamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un story entuufu yabadde etya story entuufu ey'omwana oyo by the way si birungi nnyo kuba omwana yabadde akola videos ng'embeera video zonna zakola abantu betumanyi kuba nze nalaba video ezimu ng'ajjako ne comment section ndowooza abadde alina ekintu kyayitamu nga kyamaanyi ate nga n'abamugezaako kumbeera okumpi kugamba oba tebamuwa nnyo obudde omanyi ebiseera ebisinga abantu abamu tebalina gontu tebalina mikwano like me nze depression wenaaba yakunzita egenda kunzitira nange ejja kunzita nze kubanga kati noonya olumu gwembulirako ekizibu kyange ndi HK media nkibuulira ani agenda osirika nakyo okitegeera kati omuntu mubuulira ekizibu kyange akeera enkyawano ku media gyakibuulira abantu nfaanana entya ddala okitegeera so kakyekyo kugamba nti oyinza okwesanga omuwala oyo bambi abadde talina muntu gwasobola kubuulira ate omuntu atatuukangako mu mbeera yakwagala kwejjawo tosobola kusalira munno musango kubanga waliwo ekintu ekikutuusa ku kisenge nogawo banfe naye n'olowoozaamu nogaa naye nina omwana akwaffe mu busiraamu tukkiriza nti yali entuuko ye yabadde etuuse Allah yabadde asazeewo yes yali yamugerera naye nga bambi bw'obanga oli eyo ng'omanyi olina omuntu gw'oyisa obubi ng'omanyi olina omuntu gw'onyigiriza nga gw'olowooza bikusanyusa si kirungi gw'osobola okikola ng'omanyi nti nno kijja kuyamba ye ne kivaamu ng'ate ye gwe kijjeewo obulamu nga tebukoze eki kuba sitole eraga nti kireka sitole eva ku maama ekitali kirungi abamu badde nga bagamba mbu eva ku boyfriend ye nedda so erina okuba nga eva kwani
ku mama butagala ne bino bibeerawo goba ngo tyagala muwala wayagale muntu bwati ne bwati kati nga story ya Brian Baba mutabani we yafa nze nchiwa era nange nze mulwange nganze nzikiriza ntu waliwo ekitali kituufu wakati wa family y'omuwala bayinza okuba tebakkiriza mulenzi oyo akwagala muwala by the way families in a strong spirit your connection ya family abantu nga tebakkiriza things might not go well for all of you exactly katono omwana omulenzi omuwala wa kiyinza okuba kiri kuba kiraga nti omulenzi abadde atiisa omulenzi oba yabadde yakolera n'omuwala wabadde akolera emirimu gye omulenzi abadde ateekateekamuuko obusente bwe kati gova eri maama kugamba waliwo ebintu ebyobeerawo n'olowoozaako nze wange oba ki nti bw'olaba ng'omuwala ng'alina waatuuse aba akuze ali above 18 asobola okwesalirawo tomuteekako nnyo mbeera leka embeera emale munyiga nnyo ng'emunyize akomyewo ewuwo akwetondedde musonyiwe ne bw'olaba nga kigize lwaki omwana omulemesa embeera obulamu n'obumulemesa aluka kwekisete munyigiriza abazadde abamu baba tebakimanyi nti obusungu butuuka direct ku mwana kozi omuzadde alinganga ye katonda w'oku nsi nti omuzadde bw'anyiiga ebintu omwana tebimutambulira bulungi kati abazadde abamu bagenda ne bakikola ng'anyize ng'omuntu as a human being naye nga takimanyi nti okunyiiga kwe kukosa omwana okitegeera so webityo kale akaana kejjeewo omwana oyo abadde alina engeri gy'akolamu vidiyo ze omwana abadde afaananamuko ku hezo oba hezo omumanyi eyali mukyala wa sefuko nkamanyi anti sayizi ndowooza bange naye nga kibi nnyo omwana oyo embeera bambi tusabe bangambi badde alina abaana just imagine kati obulamu bwe kati bwabukomyawo abaana be baga nti mama we yeetuga kati ekiba kisaani ky'amaanyi kitegeeza balina okulwana nnyo okulwana ne ku baana nga tewaako omwana gwe kigenda naye kuba ekyo kiba kintu kirala nnyo omuntu okwetuga ssebadde si kiba kyakusaaka ena buli nga baga nti omulenzi bamukutte boyfriend ebyo mbadde sinababbiwulira ngenda buuza mukwano gwange kozi oyo omuwala mukwano gwange omulenzi my friend who is a guy oyo muwala kwe namulabira oyo mukwano gwange yampita omuwala oyo yankoleko makeup yankolako makeup ku Independence kati awo we namumanyira then olunaku olulala naddayo mu photoshoot ng'oyo omuwala era gyali nga naye azzemu kuba bifaananyi so wewo we namulabira emirundi gyali ebiri naye nga kyemmanyi abadde ayogera nnyo n'oyo mukwano gwange era enkya nja genda noonyeeko ku bakwano b'oyo omuwala kubanoonyaako bambi kumanya kituufu ddala reality engeri gye yabadde omusiraamu enkeera we yamala okwetuga baamugjawo ne bamuziika Allah amusaasire byonna ebyamusobako kyonna kyabadde ayitamu banayina kino kyonna buli omu gyali ng'olina ekintu ky'oyitamu baneffe tuyise mu bintu Hadija tuyise mu bintu naye obeeramu mukazi gwe kunogamba ne kati nfaaki bulamu Katonda gwamanya ekidda kasita nfunye ekyokulya kanywewo amazzi okitegeera bw'oba ofunye ekyokulya well and good obulamu bukkakkanye kwine se tuvugira bwereere ate newolaba ng'omuntu ng'alina embeera gyakutaddeko ng'olaba y'amaanyi nnyo ng'olaba tojja mumusobola togenda naye wala bantu bafuuka babi bantu bafuuka bazibu nnyo ensi yakyuka emitima kati gyayonooneka gweolaba ekintu ng'olaba kikususeeko nga kyamaanyi beera mu kazigo kokkakkana kitenywa ku mazzi buniramuko yes osekemu obulamu bugende mu maaso toddamu kwetekawo mbeera ekulaba ng'ekolaki kuba tufiiriddwa abantu tufiirwa obulamu abantu baggwawo abantu bagenda nokwadde bafa bwe bazaala bafa bwe bakola batya naye famire yo giresa otya wakati omwana abadde muto abaana be get kati boyfriend wo obulamu bwayitamu tasaana kuvaayo kwogera nti tasobola kuvaayo ninga naye mukadde okimanyi nti omwana afudde lwakuba ggwe omutaddeko embeera gwe okuze ate maaso yajja n'okuyamba buno obupale bwe mwambala nga bubakwatangala egenge ate buki abasajja abakazi mmwe bwe tobalaba bantu anti beba ladies and gentlemen yabo beba bwambalako ebisere ebisinga omuntu n'oyambala akapale konna ne kakwata laba kati ono tasaana kutambula laba watambula anti bamanyi byebiriko bamanyi bye bajja okwambala mbubanyumira abakazi biba bibanyumira nnyo kati sibula abantu tuve wano
banange mwenna tubebaza okubanga bale mwongere okutulaba subscribing liking following sharing bale mwongere okutulaba mu commentinga bumulabanga kigwanidde tubebaza nnyo kubanga mutulaba twebaliza ddala mbebaza nnyo baklanti baffe mwenna mwebale nnyo mwebalira kutuwagira mwebale nnyo mwebalira ddala kuyaye tulina ffe tubawa service ennungi bebaza na client waffe gwe ndisinga okwebaliza ddala ali Canada eyo webali nnyo balire ddala client yasiimye wadde tebyatambudde bulungi kyabadde agala okufuna yakifunye wadde sibyatambudde bulungi naye ate bagalozi be basinga okulaba mwebale nnyo okutulaba galozi abakazi bakulaba nnyo bannange mwebale okulaba Yasin mwebale okulaba HK Media enze Hadija Kigozi emboozi yekyeyo enyuma nnyo naddala emboozi ya bed space eyo enyumira nnyo nseka nnyo okuva lwe tutandise paka itumala naye nze nnyo bakwano mweraba